Musaza cha dondo embo kekede kunyoka mchibuga cha Uganda chikulu Kampala kusteji ya taxi ya gabane kansanga nga badereva abakolera ku stage zino balwanagana olwobukulembeze obwa stage ezili okumpi n'ekizimbe cha Omega mu Kampala. Bano batandise okulwanagana sawa zibaddenga 12 n'ekitundu ez'okumakya nga kinajjukirwa nti nga lumu omwezi guno era bano bakera kukubagana kibooko n'entambula n'eyimirizibwa ku stage zombi. Polisi n'ekitongole kya Kampala Capital City Authority bawaliriziddwa okuyungula basajja baabwe abawanvu n'abampi okukakkanya embeera ebaddeeta busenga n'emirimu gisannyaladde. Kesisi erabudde abagoba ba taxi bano abalwanagana tisinga tebakkakkana sitoogi zombiriri zigenda kuggalwawo yadde nga babagoba ba taxi bagamba nti okwawula stage zino kye kigenda okumalawo okulwanagana kuno. Esawa eno KCCA wamu n'omukulu gwe bayita Iani ne enforcement yonna ezene ya ula stage zino okujao endorito ezibade ezamani stage za njaulo ezgalane sasa na ya njaulo na yufi wakala stage ya fi ya beberenge rio kane ya kasa ya rio kwa ilaka techiwo sawa zino kanso mbato kaa ilimu kuzigobeza ambazizeo na ila fayeto buza zikakati batu goba buza batu goba kati boba tutadewa waga mali tubeo ukirizi kaya na kecho gali sufa oku stage ila tuti aliwo nyo wakala kuteza pejetiwa uto kuteza stage yafu wabula simu vuyo ntikai baga mazo wakwaze kuwala wabula pepaze kuteza stage yafu. Ebyongo bitadde ku mabbali nga tukyali mu saza kya Dondo, ensonga y'okugoba Abatembeyi mu kibuga Kampala ekutte wansi ne waggulu nga bannabyabufuzi abakiikirira abantu mu Kampala batandise okusisinkana Abatembeyi okubakkakkanya obutakubagana n'ab'ekitongole ekya KCCA batuule bakkaanye. Akawungezi keggulo abasirikale b'ekitongole ekya KCCA baakubiddwa emiggomizi bw'era bana ne batwalibwa nga bayiika musaayi oluvannyuma lw'abasuubuzi okubatabukira ne babakuba bwe bagenze okuyoola emmaali yaabwe. Olwaleero omubaka omukyala owa Kampala mu Paalamenti munnamateeka Shamim Malende asinkanye abakulembeze b'Abatembeyi mu Kampala n'abalabula nti okukuba abasirikale tekiyina makulu n'abasaba essira baliteeke ku kwogerezeganya kibayamba okutuuka ku kye baagala. Wabula omubaka Shamim Malende agambye nti n'abasirikale b'ekitongole ekya KCCA balina okukomya okukwata abantu ng'ebyonziira tikubanga embeera gye bateekawo yeereetera Abatembeyi nabo okwekyawa ne basalawo beerwaneko kyagambye nti kikyamu. Malende Shamim agambye nti gavumenti n'ekitongole ekya KCCA basooke bakole ku ntale eziri mu butale okusooka n'oluvannyuma badde ku ky'okujja Abatembeyi ku nguudo naye beewala okukikola ku kifuba nga bwe kikolebwa kaakano. Bana asobola yo obukulembeze obuliyo butebenkedde era bunabeera butya kubajjukira nditumalidde ddala ekiseera nga n'obukulembeze bwennyini bukyalemye okuteera mu butale obw'enjawulo obutale kati buwambibwa na mmundu bukuumibwa na mmundu ababukulembera si be ba stakeholders baamu n'olwekyo ffe tugamba nti bandiweereddwa ekiseera ekimala ne bateekateeka nabo ne bazza abaana baabwe mu ssomero abantu ne basooka ne beetereza mu byenfuna ne tubanga mu kiseera kino KCCA ekikozesa okusinkana obukulembeze bwa Kampala District okusinkana ba stakeholders mu Kampala abakulembera groups z'Abatembeyi bano n'abantu abalina amaduuka mu kibuga wakati. Abatembeyi bategeezezza omubaka Shamim Malende nti abantu abajjibwa mu kisenyi okuyambako KCCA okujja Abatembeyi ku nguudo be baviirako Abatembeyi nabo okumenya amateeka kubanga mu kubajjako bajja babakuba migga emizibu ennyo. Kigenda kuleetera ddala obumenyi bw'amateeka buli obw'ekika ekyawaga kubanga kati abantu bano tebalina buddukiro mu byalo baatundayo dda abamu tebalina byalo balala bawana ku byalo batuuze baffe tubamanyi baana bakulidde ku byalo. Neewuunya nnyo minisita ng'ogamba bagende kati mbuuzaamu ffe ng'Abatembeyi mututwala mu butale obulimu engumi abalimu beemanyi balwana omufaliso gwa mitwalo asatu tembeyi tasobola kugutembeya naye giri mu kkubo ne kesi si mujiitako tusaba kintu kino mukikwatize wamu mwe mutugamba nti fetteeta ebintu kukuba minisita naye abantu abo aba ku kyano ne ku mukwana akeedi suitcase egula 300 baziteeka mu kkubo n'okwata omuntu waakutta obuntu bwa 300.
Baba kulembeze baba subuza abakolera mu akedi mu Kampala baganyi beganyi ekyokoze Abatembeyi bano okubatundira ebyamaguzi byabwe. Godfrey Katongolo omukulembeze w'ekibiina ekibataba agambye nti abantu abo Abatembeyi nti balina okugobwa ku makubo nti kubanga nabo benyini baludde nga babe mulugunyako. Nefe tewali muntu gwe twakwata ne tumuteeka wabweru ku street ne tumuwe mali ajitunde. Tosola genda China n'osubula mali yo ate n'ogiwa Omutembeyi gw'otamanyi na wasula. Ekyo tekisoboka era yo propaganda. Atwalibwa mu ofiisi ya minisita amanye nti abantu abo abagobwawo be bantu benyininyini abali mu maduuka. Kale bwe kibanga bwe kiri tusabye ow'ekitiibwa minisita twagadde bizinesi zaffe zigwe mugobeewo abantu abo. Yaddenga bino biri bwe bityo yo minisitule ya Kampala yalangiridde dda nti enteekateekezo okugoba Abatembeyi ku nguudo zaawedde dda nti era tezikyadda mabega. Musaza buwekula gavumenti era budde akabinja k'abavubuka akenyigidde mu kutaataaganya enteekateeka za gavumenti mu disitulikiti ey'e Mubende. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu y'alina ebikirawo. Gavumenti erabudde okukwata abantu bonna abeenyigidde mu kulemesa enteekateeka y'okugema abantu obulwadde obwa ssennyiga olumiima mawuggwe mu disitulikiti eno ey'e Mubende. Amyuka omubaka wa gavumenti e Mubende Abirungi Abdallah ng'ali wamu n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'e Mubende mu Paalamenti Hope Grandia Nakazibwe bategeezezza nti waliwo akabinja k'abavubuka abamanyiddwa nga bukitapaleka abeenyigidde mu kugootaanya enteekateeka eno ey'okugema abantu obulwadde buno obwa ssennyiga olumiima mawuggwe. Bano bategeezezza nti tebagenda gumiikiriza bikolwa by'abavubuka bano kugenda mu maaso na kwegiriisiza mu kitundu kino eky'e Mubende. Nti kubanga enteekateeka gye balwanyisa ya gavumenti era yakulwanyisa bulwadde obwa ssennyiga olumiima mawuggwe bwe batyo nga baweze nga bagenda okukola ekikwekweto babakwate bonna. Omubaka mu Paalamenti wa Mubende wa disitulikiti y'e Mubende Hope Grandia Nakazibwe naye omubaka wa gavumenti e Mubende Birungi Abdallah banyonyodde nti buli yebayita mu bitundu eby'enjawulo mu disitulikiti eno y'e Mubende basanga abantu nga babategeeza nga baganyiddwa okugenda okugemebwa ssennyiga olumiima mawuggwe era nga bano baganiddwa b'ekibiina kya bukitapaleka era nga bano be bamu be beenyigidde ne mu nteekateeka y'okugenda nga babuzaabuza bannamubende nga bagenda okutulako essaza lino erya Buweekula ku Bwakabaka bwa Buganda mbo balitwala e Bunyoro era bwe batyo balemesa n'abantu okuwandiisa ebibanja byabwe wamu n'okuwa busuulu. Nalabye balina treni gye batutwala mbadde ndowooza nti ekitongole kino Mr. DC twale concern bwe baba balina demonstration tubayite kubanga nze nabayitako mu ofiisi wano bali mu kusolooza ssente mu bantu ate tubiwulira tusirise they come tumutuwe ssente tuwoze omusango bwe tulikusinga bano bona abali muno tugenda bago betaka tuligabani. That's what they are telling people, that this is the gospel. In the district resolution, mchie, tuwasa zemumo, meeting yoro alero. Tugambi, ababu na gubaina kubwin, nti agenda nga di campaigning of vaccination. Polisi mkwati wafumunano msa. Waliwo ebikulemesezza okutambula obulungi ng'ebimu ku bbyo kwe kubeera nti mulimu abantu abamu abadi kampeyininga eddagala erikozesebwa mu kugema. Wano e Mubende tulinawo gurupu y'abakitalepa abamu ku bantu abatakkiririza mu ddagala lino litukozesa okugema obamu era abantu bangi babadde balemesebwa okugema. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM e Mubende. Musaza Buddu gombolole empya mu disitulikiti ey'e Bukomansimbi zitandise okulonda abakulembeze ab'ekiseera ba LC ey'okubiri okulaba nga bayambako mu nteekateeka ya gavumenti eya Parish Development Model. Disitulikiti y'e Bukomansimbi yatondawo eggombolole empya nnya okuli Butenga Town Council, Kigangazzi Town Council, Kagologolo Town Council ne Bukango naye ng'eggombolole ezo tezibadde na basente ba LC ey'okubiri. Ekintu ekibadde kinza okutaataaganya enkola y'emirimu mu ntegeka ya Parish Model Government gy'ereeta. Meya wa Kagologolo Town Council Ssekiguddo Alex ategeeza laadiyo eno kyabasa nti basazeewo balonde obukulembeze buno obw'ekiseera bugirenga bukola emirimu okuyambako abaami ab'emiruka abaakaweebwa okukola emirimu obulungi kubanga abaami b'emiruka bano bapya. Kagologolo Central Ward yesoso okulonda obukulembeze buno nga Mayor Ssekiguddo Alex asabye olukiiko olulondeddwa lukolagane bulungi n'abakozi ba gavumenti kisobozese enteekateeka ey'okulaakulanya abantu okuvaamu obulungi. Twagenze okutunuulira nga enkola eya Paris Model tesobola kutambula bulungi nga terina bakulembeze ba LC2 kubanga etagetinze nnyo emiruka egyo etagetinze LC2 nga mwemusibuka sakezi ezigenda okuteekebwamu sente za Paris Model.
atenga batu wade ba Paris chief abapya nenga tetuina ba chairman ba mirukejo abalondi abasobola kulondola sente ze za government zibawebwa mu bantu be bamanyo obuterevu bango ono mukozi wa government ku batu wade tasobola kumanya nti ono era yetabira mu group efanagana bweti ne bweti ni ate bano aba chairperson be bitundu ebyo abamanyi buli kimunga we kitambula so yensonga bachi twasaze otulondo obukiiko buno bwa bwetuita interim busobola kubanga butambuza ekiseera kino emirimu gisobola okugenda mu maaso tuleme kubeera nga enkola ene tuyitako bugisinga tetulina bakulembeze basobola kugirondola velocity. Wabula yaddenga guli gutyo naye era bannyini ntebe n'abakiise ku nkiiko z'eggombolola empya bakyali mu kattu kubanga okuva lwe bayingira yafeesi tebafunanga yadde ekikumi ky'ensimbi nga n'emirimu bagikolera wansi wa miti nga kaakano balindiridde enteekateeka ya parish development model gye basuubira nti eyinza okutandikirako enkola y'emirimu gyabwe. Musaza Kyaddondo mu kaweefube w'okutumbula obwegassi n'enkulaakulana mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka Musaza Kyaddondo, ekibiina ekya Kyaddondo CBSP Wasa Savings and Credit Cooperative Society kibangudde abaami ba Ssaabasajja Kabaka n'ekigendererwa ky'okubunyisa enkola ey'obumu n'okulaakulanya abantu aba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza lino. Omusomo guno gwetabiddwamu abaami b'amagombolola ab'emiruka abatongole okuva mu ssaza Kyaddondo nga bonna bakulembeddwamu Kaggo Agnes Nakibirige Sempa n'abamyuka be ng'era oluvannyuma lw'okubangulwa bagenda kuddayo mu bantu be bakulembera bababangule nabo basobole okwekulaakulanya. Omwami wa Kabaka w'essaza Kyaddondo Kaggo Agnes Nakibirige Sempa bw'abadde ayogerako eri abakulembeze mu musomo guno oguli mu bimuli bya Bulange Mmengo asabye abaami obuteyagaliza bokka wabula bafeeyo okukulaakulanya abantu be bakulembera. Batuzze batubangule kubanga Ssaabasajja Kabaka yatulagira okubanga tukola ebibiina by'obwegassi mu Bwakabaka bonna, n'olwekyo tuzze bongere tubangula tusobole okubanga tulaba engeri gye tutambuzaamu emirimu gya Kabaka nga n'ebiragiro bye byonna tubitadde mu nkola. Nnyo okubanga omuntu ayagala okutambula owawanvu ayagala okukola ekinene olina okubanga weegase ne banno, naye bwoba oyagala kukola katono sigala bw'omu kubanga omu oba babiri oba basatu bwe baba bakoze omulimu teguyinza kwenkana gwa muntu omu. N'olwekyo obwegassi tulabira ddala nga kigenda tuyamba kati bwe ntunuulira abantu abakatuuka wano bali mbibiri n'okusoba. Singa abantu abo bibiri n'okusoba fenna twegasse okukola omulimu ndaba nga tukola omulimu munene nnyo. Omubaka mu lukiiko lwa Buganda olukulu ow'essaza Kyaddondo ow'ekitiibwa Jane Francis Lukwago ategeezezza nti omusomo guno gujjidde mu kiseera kituufu ng'abantu bangi bakoseddwa embeera ya lumiima mawuggwe nga n'abamu basaasaanye nga kaakano baakubabangula ku bwegassi basobole okwekulaakulanya. Nga tukoledde wamu mu bwegassi buno ebikolebwa bigenda kubeera nga binene. Banka weesanga nga bw'obeera obw'omu n'ogamba kosevinge kotereke sente zo ng'omuntu omu. Sente ezo zirwawo okuwera naye bwe tuba nga tuli wamu kati nga Kyaddondo ne tuga tukoze sako yaffe oba tukoze cooperative yaffe eya Kyaddondo tugenda kulaba ng'ebintu byanguyibwa kubanga ng'abakulembeze mu Kyaddondo bobaze abakulembeze balinga omutwalo gumu w'enkumi nnya naye nga ne bwetufunayo omutwalo gumu gwokka ne tugamba buli mukulembeze aleete emitwalo etaano etaano buli mwaka bwe bukadde bitaano omwaka to kiba kitwanguyiza naddala kati nga tubadde mu mbeera eno eya COVID abaana bagenda kuddamu genda ku masomero naye abazadde bangi abantu bangi banoonya sente gye bagenda ozijja. Mu kiseera kino omusomo guno gukyagenda mu maaso mu bimuli bya Bulange wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda. Musaza Buddu oluvannyuma lw'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okujja ebyenjigiriza ku muggala abakulira ebyenjigiriza ekyotera nga bakulembeddwamu Ntalage Peter omulambuzi w'amasomero batandise okulambula amasomero gonna mu kitundu kino okulaba embeera gye galimu. District eno ekyotera erina amasomero ga secondary 18 aga gavumenti ate ag'obwannannyini gali 31 ate aga primary aga gavumenti kyotera erina amasomero 10-12 n'ag'obwannannyini 49. Ntalage Peter asabye abazadde bafube okuzzaamu abaana amaanyi badde ku masomero kubanga embeera eriwo yeeraliikiriza. Y'omumyuka w'omukulu w'essomero erya Kalisizo Progressive Secondary Kakooza Alufa ategeezezza nti beetegese bulungi okuddamu okukuuta ennoni. Ssebo, twetegese bulungi, amazzi tugataddewo buli mulyango oguyingira kiraasi. Leero tusiibye mu layibulale, ebitabo tumaze obyapudetinga, labalatole tumaze ogikolako, abasomesa baffe bonna twogedde nabo
bebamu batugambye nti beetegese bulungi okutandika okusomesa abaana baffe. Era tulindiridde baana ku geeti masiki tuzitadde buli mwana asooko tuuka tumukwasa masiki ya bwereere, twetegese bulungi tulinze baana bokka, tewali kirala kati kye tulinze. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tova ku ladi ey'obujjajja.